Tukwaniriza nnyo nnyini ddala mu pulogulaamu yaffe eno kyosiga ky'okungula ey'olunaku luno olwaleero. Tukyagenda mu maaso n'omusomo gwaffe ogw'okulunda enkoko. Sabbiiti 3 kati eziyise tubadde tuyiga okulunda enkoko ez'ebika eby'enjawulo, era abalunzi bombi bwe twakyalidde bakozesa enkola eno ey'okuteeka obukuta wansi mu biyumba by'enkoko olwo ne balundira omwo. Abakugu bagamba nti enkola eno eyanguyira nnyo buli mulunzi, naddala abatandika omulimu ogw'obulunzi n'abo abakyalinawo ensimbi entonotono. Wabula erina okusoomooza anti bw'otaba mumalirivu nnyo naddala mu nsonga ey'obuyonjo, endwadde nga coccidiosis ziyinza okusumbuwa ennyo kumpi n'okulemesa omulimu gwo. Ojja kwesanga nti mu diplita olw'okuba ziriira ku ttaka zirya mu kalimbwe mu bukuta, wesanga ng'oteekamu kinene n'obukugu bungi okulaba nti enkoko zo tezirwala. Ate era n'amazzi wetaaga okukyusa buli kaseera olw'okuba nti ziri zitakuliramu ettaka, oba nti obuyonjo wesaaga nti bwetaaga okuba nga buli to the maximum okufunamu mu diplita. Weewaawo naye nga tuneeyongerayo, katusooke tukujjukize ku bannaffe bano aba Prime Power Uganda abasasulira obudde buno obwa pulogulaamu kyosiga ky'okungula. Prime Power Uganda tusangibwa mu Ndeeba wano ku Najja Building tuliraanye Bank of Africa. Prime Power Uganda tugezaako okuyiyiza abalimi ebintu ebirungi. Pampu zino submersible pampu nungi nnyo. Tulina pampu eza sola, ez'amasannyalaze, eza yingini ezikozesa fuel nga diesel, parafini, petroli. Kati zino omuntu ayinza okugamba nze sirina masannyalaze ate eya sola sijenjagala oba sigisobola. Ey'amasannyalaze omuntu osobola okukozesa generator nga zino. Noba ng'osobola okonektingako neekolanga amasannyalaze n'osobola okuba amazzigo. Tulina zino baziteeka wansi mu luzzi, ate tulina n'ez'okugulawundi nga totayika wansi mu mazzi. Noba ng'osobola okuba amazzigo. Submersible pump zino za mitendera mingi. Kati waliwo omuntu ng'asimye oluzzi lwe ng'amazzi matono. Tukuwa pampu ng'eno esobola okunuunira wansi. Kubanga bwe tusibayo pampu wansi tetugisuulira waddala ku ttaka. Tugiteeka mu bbanga ne tulekayo wansi distance nebanga tetudde wansi ku ttaka kunuuna musenyu. Kati eno nnungi bw'oba olina amazzi matono enuunira wansi, ate eno yo enuunira wakati wano woolaba. Kati bw'oba n'amazzi matono distance eno kikulu nnyo. Kyovola twagala abalimi baffe ne tusooka ne tunyumyako nabo ne tubabuuza amazzi ogajjawa n'atubuulira genkana ki, naffe ne tusinziira ku pampu nti gye tulina okukuguza. Pampu zaffe za Itale tezitalaga. Pampu ennungi yonna ebeere terina kukyusa kala nga mpya ne bwemala emyaka 2 wansi mu luzzi era ogenda ogijjayo ng'etunula bweti. Naye bw'ogula pampu embi etalaga kitegeeza oba onywa butwa. Kati ffe ku Prime Power Uganda pampu yaffe nga bw'ogiteekayo tetalaga esigala nga bweri. Ffe tukanya kuleeta mutindo mulungi. Jangu tuteeseganye totuuleyo ne weekubagiza bino ebintu twabireetera mmwe osobola teweenyooma. Tugenda ne tusanga abalimi baffe eyo nga yasimoba underground tank n'agamba omuntu ng'asikayo na bidomola bw'ati. N'agamba okumuggyirayo ekidomola ekya liita 10 nja kuwa omutwalo. So nga tuba ne bupampu bwe buti okasobola okusikayo amazzi nga kakozesa amasannyalaze n'oba ng'okozesezza 2,000 oba siringi 1,000 okukuba tanka y'omutwalo. Wabula gwogabye omutwalo ku liita 1000. N'olw'ensonga tubagamba bw'oba ogezaako okekkereza kozesa mashini. Tulina kano ka submersible pump ka Speroni from Italy kakuba mita 9 katono nnyo kasuula wansi mu luzzi. Tanka yo bwejjula nga kajjako. Kintu kyangu nnyo tukubiriza abalimi baffe temubeere eyo mujje tunyumyemu nammwe mumanye kye mukolerera
kubanga bw'obeereyo n'ogamba ebyo ebintu bya bbeeyi n'ebintu bya ssente ntono ebintu bisoboka jangu otukyalireko omanye kiki neetaaga tujja kuyambako ffe twagala ng'osituse kubanga tusitukire wamu bw'osituka ffe ate lyessanyu lyaffe wano ku Prime Power tubagulirawo akawunti kasitoma oyinza okuba tosobola kukwata ssente za muzindo tukugulirawo akawunti buli ssente gy'oleeta ne tukuwa lisiiti yo ne tusa ku akawunti yo n'otwala mashini yo bwe tweyambisa enkola eyo ndowooza nti ffenna tuba tujja kusobola okwetuuzaako buli kye twetaaga okukulaakulanya obulimi bwaffe. Kati katweyongereyo n'omusomo gwaffe ogw'okulunda enkoko. Olwaleero tugenda kuyiga okulunda enkoko ez'amagi nga tweyambisa enkola ez'okuzikuumira mu butimba waggulu mu lufutifuti kye bayita cages. Wano nno bwe tuli bayitawo Magere ku Misingi Poultry Farm. Mwami Kabuga agamba nti okulunda enkoko gwe mulimu gwe yayagala okuva ng'akyali muto ddala era musanyufu ebitagambika okubeera nti ekirooto kye eky'okukola bizinensi bwaguuga ey'okulunda enkoko munnange kati akitandiseeko. Obulunzi buno mbwagala nnyo era bundi ku mutima naye nga nabutandika nga ndi mwezi wa myaka nga 5 maama wange yangulira enkoko zaali loko eŋŋanda ekiyita enkoko eŋŋanda naye nzikuza nga ndi mwana muto okuva olwo nenfuna obwagazi mu nkoko era bwe namala okusoma nenfuna omulimu mu gavumenti naye nze nali nkimanyi nti omulimu ngenda okumaliramu obulamu bwange bwonna gwa nkoko so neneebwa ebbanga lya myaka 15 okukola mu gavumenti emala okukola nzire munogo okulunda enkoko nentandika okubisoma ku lutimba olwa intaneti okusokera ddala nensoma ennunda ey'omulembe nga nkozesa nnyo naddala amawanga ag'ebweru engeri gye bakolamu ebintu byabwe ate okuba nakitegeera mangu buli kasente kange ke nakolanga nga nkateekamu ekyo kye njagala okukola nengula ettaka lino lyolabye ebiseera ebyo tenaba nakulinnya nnyo bbeeyi nentandika okugula cages ezo era ekiseera bwe kyatuuka nga maze okuseetinga emirimu nengiteeka ebbali nenzijja nentula mu faamu eno netutandika okugizimba n'abantu bange bwe tukola ffenna. Mu kaseera kano tuli abakozi 10 abatambuza faamu eno era tulina departments ez'enjawulo. Tulina department ekuza enkoko ento, tulina department ekulira enkoko enkulu, tulina department evunaanyizibwa ku kalimbwe. Nkanji Charles yavunaanyizibwa ku nkoko ento okuva ku lunaku olusookera ddala okutuuka lweziweza emyezi 2.5 we ziviira mu brooder. Agamba nti bw'oba oyagala obuwanguzi ku mutendera guno ogwa brooder weteeketeeke bulungi nga enkoko tezinnajja zigenda okutuukako nga byonna ebyetaagisa okuzibeezaawo obirina. Weetaaga brooder paper gy'onaayala wansi wano nga tebunnaweza wiiki nga bukyali buto ebituli bino biba bigazi oba tebusobola kutambuliramu nga tebulinnya mu bituli. Weetaaga briquettes obwanda obukole okuva mu lusennyente ne bbumba. Weetaaga n'essigiri gye bayita briquette stove. Weetaaga glucose ow'okubuwa ku lunaku olusooka essaawa ezisooka 2. Tusooka ziwa amazzi agagalimu glucose, tetusobola kuteekamu mmere, zisooke zinywa amazzi zireme kufuna constipation. Bwe tuba tumaze okuziwa amazzi okumala essaawa ezo 2 nga bwe tugambye, oba oyagala enkoko zo ziveemu bulungi, tulina emmere gye tukozesa ennaku zino gye bayita pellet. Gyali pellet ow'obukoko obuto atandikirwako. Bwe tuziwa bwe buba bwa lunaku lumu buba tebusobola kunywa ku nnipo era buba tebusobola kuliira mu feeders zino. Tufuna feeders zaffe ne drinker mwe tuteeka amazzi n'emmere. Enkoko ku stage eyo ku wiiki emu zirya grams 17 buli nkoko. So tupima ne tuba nga tuziwa enkoko zaffe. Omuliro gulina okuba nga gwabaddemu essaawa nga 5 emabega nga tonnaba kufuna nkoko ezo. Tulina okukuuma omuliro nga brooder yaffe eno ng'ebuguma bulungi nga kwegamba enkoko zino zireme kufuna mpewo. Bwe zifuna empewo zeetuuma, ekiva mu kwetuuma of course kuba kufa.
tulina okukuuma omuliro buli kadde nga mweguli. Olina okufuba okulaba ng'ettaala zibeerako buli kadde. Olina ofunayo ebitaala bya sola oba ebyamanda ne bibeerawo nga bya standby singa amasannyalaze gaba gagenze ojjayo ebitaala byaffe biri n'obiteekako ne zisobola okulya ne zisobola okuba nga ziraba. Bwe ziba teziraba zeetuuma wamu. Naye oba ng'olina omuliro naye nga teziraba naddala nga zikyali ku stage eno ey'owansi nga zikyali nto, ziba zeetaaga nnyo okuba nga ziraba. Bwe ziba teziraba mu buli ngeri ziba zijja kwetuuma. Ne bwe ziba zirina omuliro nga zirina ebbugumu tuba twetaaga ettaala ezo at least wiiki 2 ezisooka ezo ng'ettaala tezizikira. Wakati w'ennaku 7 n'ennaku 10 enkoko zaffe ziba zisobola okwenywesa ku nnipo. Tuba tetukyetaagamu drinka. Naye ziba tezinnaba kusobola kweriisa mu fiida muno. Tusigala nga tuziteera emmere mu fiida mpaka bwe zinaweza wiiki nga 3 nga zisobola okulya mu fiida nazo tuziggyemu. Bruda pepper era wakati w'ennaku 7 ne 10 we tuziggyiramu. Tusuubira nti kweyo stage enkoko ziba zisobola okutambuliramu nga tebulinnya mu bituli. Okugema enkoko lyerimu ku makubo agaziyiza endwadde era mwami Nkanje agamba nti gye bagula enkoko zino nga zikyali nto babalambika bulungi ebirwadde bye bateekwa okugema naddi oba butya bwe babigema. Enkoko baziyita Isa Brown zavudde Belgium. Eyazituguzizza agamba ku wiiki esooka tuzigema gumbolo, tusobola okwongerako ne Malex booster. Era wiiki esooka tuzigema ekyo. Wiiki ey'okubiri tuziddamu gumbolo. Oba oli awo ensonga lwaki tuziddamu gumbolo, gumbolo bwe bumu ku bulwadde obusinga okutawaanya enkoko wakati wa olunaku olumu mpaka ku wiiki 8 ku myezi 2. So tukiddamu emirundi 2 kwegamba tubeere beekakafu nti enkoko zaffe zino tezijja kulumbibwa bulwadde oba bulwadde obwo bujja tusanga twetegese. Ku wiiki ey'okusatu tuzigema Newcastle n'ey'okuna ne tuziddamu Newcastle era okwongera okwenyweza nti obulwadde buno singa bujja kusanga tukoze ki, tuli beetegefu oba tunywedde. Ku wiiki ey'okuna okusinziira ku yayaluza enkoko zino kyatugamba atugamba tugema typhoid. Wiiki eddako ey'okutaano oba ey'omukaaga, wakati wa wiiki ey'okutaano n'ey'omukaaga ne tuzigema fowlpox. Dr. David Kayondo omukenkufu mu bulonzi bw'enkoko agamba nti kikulu nnyo okugoberera puroguramu ey'okugema n'okusingira ddala okugemera mu biseera ebituufu ate ng'okozesa eddagala eddungi. Olwo nno kisobola okuziyiza enkoko zo okulwala. Ate vaccine eyo bw'oba ogigema kirala togiyiwaayiwa. Bw'onoogiyiwaayiwa bw'egwa ku ttaka egenda kugwa temperature egenda kulinnya akawuka kalamuke ng'enkoko zino tonnaba kumaliriza zigema. Kati bwe katambula ne kagwa ku nkoko etannaba kugemebwa oba egemeddwa ninga tennafuna antibodies immunity eyo emala oba busirikale tennabukola, bwe kagituukako eba nnafu erwala bulwazi neekola ki, neefa. So kati embeera eyo nti tulina okwegendereza okulaba nti ki ffe nnyini tetulwaza nkoko oba tetutta vaccine gye tukola ki ate erwaze. Kati bw'oba ogema vaccine ekolere kyokola ki kyoyagala so si kyotayagala gwe kyereetera. Mu ngeri eyo kiba kikulu twetangira obulwadde nga tebunnajja. Tekiba kirungi enkoko zirwale. Lwaki zigenda tufiiriza amagoba yandikuwadde amagi tule 6 ojja kwesanga ofuna tule 2, 3, 4. Ate kuba ojja kuteekamu sente nti ogule eddagala n'ekyoyina okugyamu nakyo kireme kuvaamu nga bwe kyandivuddemu. So okutangira oba okwewala endwadde kisingako okusinga okulinda nti okole ki oziwonye. Katusooke tuwummulemu tunywe ku lwendo lw'amazzi ate tukomewo n'ekitundu ekyokubiri. Toseguka kuva ku Telefayina.